MC Cuts, King of the Mic. MC Cuts, King of the Mic, ne Caroline Maka. Ekintu bakitadde ku higher level. Ekintu bakitadde ku higher level. Irabye bakola birumye abayaye mu kibuga Kampala. Nga bolaba mu kavideo ao. Ebintu bali mu kubyekola byonna. Era kati amawulege tufuna esawa zino ku ground galaga nti MC Cuts ne Caroline Maka esawa yonna. Ekintu bandi kikola official. Ekintu bandi kikola official. Wabula MC Cuts nga omukimanyi bulungi nti oluvannyuma lw'okuseparatinga ne Fie Mutoni, MC Cuts yamenye ku mutima, yali ayagala nnyo Fie Mutoni. Wabula Fie Mutoni namulaga nti nze sibye ndiko, MC Cuts ni bamulekawo. MC Cuts yali mu maziga g'amaanyi, stress yali amaanyi. Wabula bwe yamala kaseera nafuna mukwano gwe Caroline Maka, era obulamu bwatandika okukyuka. Caroline Maka musanyusanga bolaba mu kavideo, ne beetegeera buli omu nategeera munne. Wadde bannayuganda basinga badde bavaayo nga baboogerera kino na kiri, naye bo badde bamuvinga on tebafuddeeyo ku bigambo bya bannayuganda. Bo ekintu kyabwe ne basobola okuba nga bakitambuza bulungi ddala, era nga bo balaba omu kavideo bahavinga fan, ekintu bakitambuza bulungi ddala Caroline Maka ne MC Cuts. Era n'abantu basanyufu kuba bagamba nti Caroline Maka asobodde okubanga ategeera MC Cuts, era MC Cuts naye musanyufu ddala. Yesonga lwaki bannayuganda bagamba nti tubaleke bakole bye baagala. Wabula olunaku lwa yesterday Caroline Maka yabadde a celebrating emyaka 5 nga ali mu media industry, era yasobodde okubanga akola kapate ne basanyukamu n'emikwano gye ne MC Cuts, kuba y'omu ku bantu abamubereddewo ne babeerawo buli omu nabeerawo ku lwa munne. Era ku kabaga kano ebimu obumu ku video obutambula ebifaananyi mwabirabye MC Cuts ya postinze ngageza ku postinga Caroline Maka agamba nti oyo mwana wa amaanyi, bintu bingi wadde abamu abalina bad vibe bavaayo ne boogera kino ne boogera kiri, naye nga bano tebafuddeeyo, bo bakola kyabwe kibanyumira. Era nga bwe bugambye nti essaawa yonna MC Cuts ne Caroline Maka ekintu bandi kikola official, ne basobola okubanga bakitambuza. Ye Fie yakitanagamba nti ekintu yakivaako, tetumanyi oba naye yafunayo omubeezi omulala, kuba ekya MC Cuts, MC Cuts atulaga nti ye yafuna Caroline Maka ate obulamu butambula bulungi ddala. Biri eri ebyemabega ebya Fie Mutoni yabyerabira, nagamba nti omuntu aba ino kumuvinga on n'obulamu. Zo esonga bwe zityo bwe zikyali wano ku The Buzz UG. Nanga bina kugamba ti The Buzz UG with the number one entertainment channel. Abasinga amawulire bagajja kufe. Boba tona baku subscribinga, irange na kujukiza ti subscribinga onyigene ukadeka notification osobola kubanga ofuna updates zona zona. Baganda bafe abali mu diaspora, Oman, Turkey, Dubai, chemukola chamanyi obaka ba mutuba tufuna bulungi. Era ne baganda bafe abasinzira wano ewaka mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo, mwe bali nnyo kuba nga mutugoberera. Gwe omuyimbi ng'oyagala tukuwandikire akayimba wano ku The Buzz UG, kuba ku simu yange 0708214875 tusobole okuba nga tukikwasaganya. Ne bwoba oyagala promotion ekintu genda kuba nga tukikwasaganya bulungi nnyo. Naawe alina business era nkubira ku simu yange tusobole okuba nga tumaketinga product yo, abantu bamanye product gy'otunda. Tovaako ku The Buzz UG.